webale Madina Nasiwa webale Yusufu ofo Yuru webale Asumani Mbuga Amina Nante webale Rashida Nachitende Nachisule Amina webale Haruna Ratibu Suna webale Musa Kakayire webale Sala Sebunya webale nnyo mukwano webalire ddala webale nnyo munnange webalire ddala kakati no uliriza kino kikya downloadinga wano mpola njagala kulaba nti ate mbaako kyenkuwa Twahir Islamic Charity Organization ku yidi y'okusala ebisolo eno idi ya dhuhiya y'okusala ebisolo sala ekisolo kyo dhuhiya yo ne Twahir Islamic Charity Organization dhuhiya oba qurban ye ibada gye tukola mu mwezi gwa Dhulhijja nga munnange tusala ebisolo okulaga obwesimbu n'okutya Allah nga tugoberera enkola ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Nabi Ibrahimu ya enkola ya Nabi Ibrahimu Nabi Muhammad yankwata mutwe bwe yali agenda okulaba nti munnange asala omwana we Ismaila ku lwa Allah yidi eno yola empera munnange jangu munnange twegatte mu nteekateeka eno tusale ffenna ku yidi tukuguliza ekisolo kyo munnange ente embuzi endiga ne tugisala ebifaananyi tubikuweereza osala embuzi oba endiga $25 gyokka ente kakadde kamu n'ekitundu kokka oba okwegattira ku nteekateeka eno sasula oba kunte okweyunga ku nti sula $22 gyokka oba kuba ku simu 07 06 7 38 31 0776 38 53 73 okitegedde so beera nga ate nno mukwano gwange weekwata ku nteekateeka eyo osobole okufunamu. You're in the mix. Mawulire ku mawulire ebyafaayo All day long. okunoonyereza ebyaliwo oba ebiribaawo Yo. bwino Namasaka Yusufu Muhammad Kinobe This your boy, right? Omuzirandiga yeewuunyisa. Ali ku Pale FM ali kukula eri omuntu wa bulijjo muganda wange wenna ampuliriza ebere kulaba nti ate mukwano okyaliyo mu mbeera yonna mu ngeri emu oba endala mu ngeri emu oba endala bitalo nno bino kkiriza nsooke mbikutegeeze Namanya Abdurrahman owa Sub Restaurant Najjana Nkumbi ku Stella abika kitaawe Haji Sabiri Kajubi owa Sub Restaurant afudde okuzika ku leero sawa zigenda kubeera 10 ez'olweggulo Ishaka Nyarugodi insha Allah abikidde mwenna ab'enganda aboluganda abako n'ab'emikwano mwenna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tugende maaso baganda bange mu mbeera yonna naye Islamic Kindercare Nursery and Primary School Senge Wakiso bagamba nti munange kwata omwana wo mukwano gwange omutwaleyo okuva ku baby Kindercare bayina kindergarten munange namnange omwana wo kuva butonga akyayonka n'okuyonka basobola okulaba nti mukwano gwange babeera naye bamusomesa eddiini n'oluzungu omwana wa daycare omwana wa nursery omwana wa primary munange genda basobola okulaba nti ate muganda wange bamusomeseza ddala oluzungu avayo munange Qur'ani asobola okugisoma yasaluna byonna eswala okuzisala ofuna wudhu edduwa ez'enjawulo zonna avaayo muganda wange nga abimanyi tulina daycare nursery ne primary byonna weebiri abaana bayigiriza abaana munnange okuwuga bayigiriza abaana munnange ebintu bya bulijjo kola emirimu egy'enjawulo bayigiriza muganda wange balina school vans ez'enjawulo okuwandiisa abayizi abapya kugenda mu maaso naye Islamic Kindercare Nursery and Primary School Senge Wakiso bakubire ku 0702 16 72 oba WhatsApp bakwene ku bufaananyi ku 0706 72 74 47 yenayimu Islamic Kindercare Nursery and Primary School biranga ate muganda wange obekwata mpola mu mbeera yonna mu ngeri emu oba endala ntandikidde awo tugende. Ampuliriza wenna ali ku Pearl of Africa Radio bamikwano tugendeko mu mawanga gali gennyini tugendeko munda mu ggwanga erya Iran awamu n'eggwanga erya Isirayiri
wakati nga tuli ne mu ggwanga erya Amerika omusajja yandibanga ebigambo byenga bulijjo nze ebigambo bya Trump bannange simanyi oba bigenda bikubuzaako emirembe enganze abantu bajja natuuka ebigambo bye munnange baleme kubirabamu nga ebyekikulu naye mu bigambo wakati mu kwogera ebigambo ebyo omwo mwakkubira olunaku lwajjo yavuddeyo n'agamba nti takyalumbye eggwanga lya Iran oluvannyuma oliriza ttagala eyabaddewo oluvannyuma wakati nga Iran anoonya abo abateesa n'omusajja Omumerika Iran ali mu kuteesa n'abo ali mu kunoonya abo abateesa n'omusajja Omumerika abateeke ku lisiti n'agambye nti no Amerika ntabuzi erina kyenoonya ku bana abakulu kakati Iran yo kye yakoze Amerika kye yakoze yabataddewo yavuddeyo neetegeeza ensi yonna yonna neegamba nti ffe tubivuddemu oluvannyuma lw'okutula ne bano abasajja ba GCC natudde n'Abawalabu bigambo bya musajja mu Amerika agamba natudde n'Abawalabu ne banneegayirira bannange Trump mbu ne bamugamba bambi tolumba tobalula Amerika etegeeza egamba Trump ategeeza agamba nti yabadde abulayo ssaawa busaawa abalule yabadde abulayo ssaawa busaawa abalule eggwanga erya Iran wabula oluvannyuma Abawalabu ne bamugamba nti ssebo tukusaba mukama waffe ssebo Trump bambi tolumba nti yabadde apulaninga okulumba eggwanga erya Iran olunaku lwajjo ng'abulayo ssaawa na busaawa nti ne bamugamba stop please tukusaba bambi tolumba eggwanga erya Iran amawanga g'Abawalabu gato nti we gamugambye era nti gamukubidde essimu abamu bamuwandikidde amabaluwa abamu baatudde naye ne bamugamba ssebo tuyambe tolumba eggwanga erya Iran musonyiwe muleke kati nno gano amawanga gamwegaanye gagambye tuveeko totulumisango Saudi Arabia emugambye ssebo nze binjigyemu ebyo sinakulaba nti ate mbikugambako nensonyiwa kata bamugambye tuveeko UAE emugambye ssebo nedda ekyo olimbyemu tuwayirize nnyo mu birala naye ekyo olimbye tetunnaba kubyogerako tetunnaba kubikusabako tetunnaba kubikugambako wakati nga obunkenke bukyaliyo nnyo nga ne Iran ekimanyi nti ono omukulu byonna byali mu kukola abuzaabuza ne Iran akimanyi nti ono Trump byonna byakola abuzaabuza ayagala kumulumba amukube ayina wayagala okulaba nti ate muganda wange akuba yamala dde okulaba nti akwata ebyokulwanyisa n'amagye abisindika munda mu ggwanga erya UAE gye batadde zibbeesi ez'enjawulo bagezaako okulumba eggwanga baagala kulaba nti mukwano gwange balumba eggwanga erya Iran era Iran egamba nange ndi steady nange ndi ready nja kubalumba nange kimafiya nange nja kufa n'omuntu Iran amawanga g'Abawalabu nagambye agamu gaagala Iran bagirumbe era bali kulaba nti ate mukwano gwange bakola enkweza enjawulo bali mu kukola enkweza enjawulo basobole okulumba eggwanga erya Iran waliwo obunkenke obulabibwa mu mawanga ag'enjawulo ebifo ebimu birabika byalumbiddwa wakati ne Iran yaako nga tukyanoonyereza lwaki ekifo ekimu ku Iran ku kazinga kyalengeddwako ng'omuliro gwaka tukyanoonyereza lwaki gwavudde ku ki balumbye ennumbe bwebunkenke obuliyo wakati munda ddala mu ggwanga erya Iran kakati ampuliriza Iran IRGC bano bategedde nti bano abasajja bali mu kubawuddiisa abasajja bali mu kulaba nti ate muganda wange balimba kye bakoze batadde defense systems ku Strait of Hormuz ne ku bizinga ebyenjawulo oluvannyuma lw'ogezaako okulumba obumu ku buzinga bw'eggwanga erya Iran bano bataddewo defense systems ez'enjawulo bagamba yenna gwe banaatugamba direction gye biva awedde direction gye banaatuwa awedde era Iran egamba nti saagala kwekkiriranya saagala kubuzaabuza saagala kuttira ku liiso tujja kubakuba mwenna abanaakola era kino Iran akyogera buli lunaku yatuuse ne kussa abamu yabitaddemu engatto n'agenda mu mawanga ago n'abalabula
abamu n'abakubira amasimu, abamu n'abawandiikira amabaluwa abagamba Amerika ayagala kunnumba. Kino Iran yakikonfaminga wakati nga Amerika agamba nti yayimiriza mu by'ennumba. Olumanyi ono yeekyanga yeefuula nnyo. Ejjo Trump yagambye yayimiriza mu nnumba. Bugenza okukya ngenza okujja ku mpewo. Kati nga Twitter yate etegeeza birala ayagala kulumba. Era Iran emugamba nti nze nkumanyi, nze nkimanyi oyagala kulumba kutukuba obunkenke mwebuli. Era Iran egenda maaso nosigala nga enenya abo etegeeza abo bonna abaagala okulaba nti badde emabega wa Amerika. Bino byonna Iran egamba nti muli mu kutubuzaabuza, mwagala kunnumba mu nkube, naye mugeze mukole ensobi. Addamu abategeeza abagamba amawanga gonna aganneetoolodde mugenda kunfunamu ebizibu bingi nnyo. Era bali active. Iran yavuddeyo negamba kale Amerika ogamba nti mpeyo nyukiriya wange okumuwa gwe muwa Russia. Era abanga atawaddeeyo nti nyukiriya wange okumukuwa gwe muwa Russia. Era Iran egamba wobanga Trump yensonga gyostikingako, wobanga yensonga yesimba eyagala gyoyagala okwesigama koleme kuva mu lutalo, jangu olutandike ng'obudde bukyali. Tetugenda kukuwa nyukiriya. Okumuwa gwe ng'otunyigiriza nnyo okumukuwa tumuwa omusajja omurasha. Wabula wamuwa Russia abanga atamuwaddeyo, kubanga bino ekituufu kiri nti uranium byonna n'ebikola nuclear ne nuclear ebiriyo byonna Russia ebimanyiiko era ebiinamu ssente nga Russia wayagala okuteeka zi nuclear munda mu ggwanga erya Belarusi ewa Lukashenko. Era walengedde jjo nga bagezesa, walengedde Russia nga bamukkiriza palamenti ya Russia ekkiriza Putin ogenda nga awamba amawanga ag'enjawulo bamukkiriza. Kati Iran okuwa nuclear babanga abatawaddeeyo, babanga abamusigazza, kale tebavuga ennyonyi enkalu. Ani agenda obbawo nga bamutwala nga abakwira nuclear mu nsi yonna. Iran yabagoba yabagamba muli bannanfuusi. Kakati nno Iran yebagamba wakati nga musse bajjeno baffe bangi, wakati nga mututtidde bajjeno baffe bangi nnyo, mwebale okubatta, mwebale nnyo okutta bajjeno baffe. Era information gye tufuna eraga nti bano abasajja bakyalina obusungu obwaddala. Nono omukulu ono okulemezaamu okubagamba nti nja kubalumba, nja kubakuba. Akimanya akasajja kakambwe kakyalina obusungu olw'abantu baayo bamuttira bajjeno omulundi gumu bajjeno 40 n'okusoba nga mwemuli ne Ayatollah. Ennaku z'omwezi 28 mwezi gwali gwa February 2026 lwali lunaku lwa 6 eno mu Uganda. Ampuliriza nga ebikompola bigenda mu meeting, nga ebikompola bigenda omuzinga gugenda munda mu ggwanga erya Iran guva eri ku sayidi y'omusajja Omumerika gukuba bajjeno mwe makina ne basajja ba Ayatollah. Bajjeno bali mu meeting ampuliriza nga batudde, tebaali ana mulundi gumobola abasinga baali awo. Bajjeno batudde bategedde Ayatollah lwafunye indicator ziraga nti bagenda kubalumba, nga amaze okulaba nti abawa ebiragira bagamba nti we balumba mulumbe, nze mbatereddeko siginicha tujja kuba wano tukuba. Bali bakamala okukola bati listi we banaakuba ne bamutta. Era listi yasigalawo gye batambulirako. Era bagamba nti obusungu balina bungi, balina pictures oba ebifaananyi by'abajenerali baabwe be baakuba. Buli we babirengerako we bati ne batunulira ofiisi zaabwe nga nkalu. Bannassaayansi bagamba nti kino kigenda kulwawo nnyo okuva mu mitima gya gavumenti ya Iran.
kyova olabanga Trump kale alemerako agamba ligimu erina okukyusibwa. Abumanyi tebugenda kuwummula. Yatta General Kasimu Sulaiman mu kisanja kiri ekyasooka na kati bakyabiriko. Olwo bano be yakatta mu February. Era bamugamba nti bajja kumunoonya paka. Bagamba nti abakulembeze abamu ku balina okukuumwa ennyo. Bush family n'eya Trump kubanga bagenda kugizoganya paka. Obama alina n'akadde akajjako mu Africa ewaabwe wane Kenya n'agendawo n'agenda Tanzania n'abalabako. Trump tasobola nga avudde ku buyinza. Abasajja bagamba tujja kumunoonya, tujja kumukuba. Yatta abantu baffe bangi nnyo ku order ze. Kakati nzikiriza Irani nayo baagala kwegatta ne bano abakulu nabo baagala kukola operations ez'enjawulo mu Middle East. Balagawa Iran is preparing for an operation. Era operations zaabwe zirimu missiles siza ku ground zokka. Era egamba nti Strait of Hormuz tugenda kugiggalira ddala. Tutegeddeko nti Iran egamba nti we mukolera ensobi wonna twamaze dda okutegeeza Abahuthi baggale Bab al-Mandab Strait nayo bagiggale. Wakati nga Benjamin Netanyahu yezi netero tayagala ziggwe kuba we ziggwera agenda mu kooti. We ziggwera agenda mu kooti ekyo nakigambye ejjo emisango gye giri ne deputy we emisango gye giri. Yusuf soko okube mu poza ogendeko munda mu ggwanga erya China. Ekiri mu China omukulu ow'eggwanga erya Russia Vladimir Putin yakyaddeko munda mu ggwanga erya China. Omusajja mutaka bamwaniriza wano twalengedde Abamerika tebaalya mu China. Bano basajja bakolagana. Putin waatuukira okulya ekyokulya ewo. Muno mulimu abakulembeze. Gino Museveni najja n'alya ku ffeneewo. Kabaka najja ewuwo n'alya. Bobi Wine najja n'alya. Muhoozi najja n'alya. Ani omulala awo? Yusuf Kinobe ate owaaye munnange najja n'alya. Security ebaliko. Kamera ezibabaako. Tebamala galya buli kamu. Kakati Putin yalengeddwako nga banywa n'okulya nga balya self service. Beesavinze ne ku kamere. Olengera omukwano ogw'ekimmemmette. Mukaanya bino sebo ono n'abigamba oli kati byonna agenda bimuga byabadde mu meeting. Ali mu China. Era bano balabisizza nnyo eggwanga erya Amerika. Kati listen, wali obaddeko awo n'obaako ebigambo by'ogamba neyibawo najja n'agamba ebigambo ow'olugambo. Oyo omwami wo akola bwati ne bwati, omwami wo mwenzi, mwami wa Daleeti, sebo kati olaba omwami wo nti musiraamu anywa ne ku mwenge sebo ne musaza afuwa ne sigala. Kati n'akulengera gwe kennyini nga muzinze emikono muli wabbali ng'amaze odduka olugambo avuddewo, omutima tegumubaamu. Naye tomugamba abalaba babiri ng'ate mwogera mutunuulidde omutima gumuvaamu ava nawo. Kakati China ne Russia kye bakoze Amerika yakavaawo. Omusajja agenze ne security ey'amaanyi. Abachina baagaana bano abakulu okuteekawo security yaabwe nti yebeetwalawo ennyo. Baagaana Amerika. Eya Putin yagenze nayo. Kana akasajja Putin yagenze nayo. Era bagikkiriza beegasse n'eye China ne bakola security eyawamu. Abasajja Putin yalengeddwa ng'alinga ali awaka.
neyesavinga kacyayi neyesavinga akamere k'Echina. Putin talina kyasuubira kumukola. Bano nno baswazizza Amerika, baswazizza mu super power. Kati Amerika aliyo yeebuuza boogera kuki, bakkaanya kuki, bakkaanya kuki. Naye Amerika tekibalobera kubanga muli eyo mu China n'awuttula Iran. Era information gye tufunye, Iran olunaku lwajja akawungeezi yatadde Russia yagenze emulabudde emugamba nti weebeereremu, kano akasajja kayinza olowooza nti kamera ziri eno waffe ne kakukuba naawe ng'obwongo buli eno ne kakukuba. Twategedde delegation okuva mu Russia mu Iran nayo yagenze ne kakukuba. Iran yawanise defense systems nazikugambyeko nga ntandika programu wano olwaleero yaziwanise. Amagye gabadde gali nakati gakyali ku alert. Missiles ezenjalo bagamba nti ziri ku alert, gwe bawaana agezeeko bugeza. Ye Trump okuvayo n'agamba ejjo mbisazizzaamu. Ekituufu kiri nti abadde talimba. Awo yabadde talimba. Putin yagambye Iran nti akasajja kagenda kukulumba bisted. Iran n'awanika. Amerika egenda okumanya nti kategedde sumagiza waffe agaanye. Sumagiza agaanye. Era Trump yuno avuddeyo abagambye, statement z'abagambye, mbadde ngenda kubakuba mu ssaawa 2, mubadde mulayo essaawa 2. Yazogedde jjo lwaggulu nti mwabadde mubulayo essaawa 2 mbakube Abayiraani, wabula ne mbaleka nti amawanga ga Bulabu ne gamugamba tolumba. Ensisinkano eno eri mu China kati nnene, era bye bagenda okukola balina bye bayogedde ebiri mu kyama. Ono omukulu bye yagaanye Amerika, Xi Jinping yabigaanye. Kati yategedde kyekiddako, era kuno okukyala baakulangirira Trump akyaliyo. Kati bagenda kukkaanya. Ekyo kyokka kiraga Amerika nti oba ng'obadde oyagala kulumba China, lindamu. Balina ekintu eky'amaanyi bali mu kulaba nti ate muganda wange babala. Nkugambye olunaku lwajjo ne Trump avuddeyo akyogedde ejjo ku Lwokubiri, babadde bagenda kukuba. Tutegeddeko eyalumba naye bannange tutegedde eyalumba eggwanga erya UAE mu wiiki ewedde. The United Arab Emirates said on Tuesday that the drones that targeted its nuclear plant last week came from Iraq. Mama nyabo. From where Iranian-backed groups have launched several attacks since the Middle East war began. Irani ye yalumba akabinja ka Irani akali. Irani ekayambako abakuludu bonna wali mu Iraq. Irani bamanyi. UAE egamba nti byaveeyo mu Iraq. Byava Irani esirise ku nsonga eno. Ate ensonda ezimu ziraga bino bigambo bya UAE. Kati wuliriza ensonda endala we ziraga. Recent drone attack on UAE conducted by Israel military source. Bana abakulu kati wuliriza ekya Iran kisoboka. Naye Iran eno yandikugambye nti nkulumbirwa ABCD. Tetumanyi mu Iran mu saidi eyo kulumbira mu buufo bw'okugamba kulimba. Kati njagala nkuwe eyakubye omutuufu kuba Birani yakubye eggwanga erya UAE. Nze mutegedde. Banafa baroyo hiras bakugamba mubera yona nti amajani ga azima wegali mukwano gwanga mpuliriza genda bakuwe amajani ga azima alumizibwa omugongo amagulu oyina alusazi tosiiba munange wosebuluka olubuto lukuluma oyiranye bugu mulingi olubuto lwepika genda bakuwe amajani ga azima oba agasalsa abaina prostate mugende banange mufuisa nesebinya ku products abana abakulu zikola ebyaddala atasikozesanga konze nazikozesaako. In fact teziva wange amajani gano tegava wange sikulimba.
salusa azima tava waka naawe kikoppe obulwadde ebintu byetulya byetumya gyetutambulira yonna beera nabyali ku Paala FM ampuliriza naawe ndaba amajani tegalina kuvawo bakuseemu akapiira gwe wetakweta kuli mu bantu naye nga infections ezikutawaanya ng'omusajja omukulu omukazi omukulu omukazi yazaalako bakulongoosezza wasindise busindisi nga namajani gajja kugola olubuto lwonna munange oluleme nakuzimba lutereere atabanyizi wa sukaali pressure ebizima mugende babajjanjabe aniya kabootongo eddagala weeriri mugende bamikwano babajjanjabe abaami nzije kumi products ngenda kwa product 3 z'abaami Royal Honey guno mubisi onuuna munuuna ebisigadde n'obireka eyatwalako ne kabulabula muwuliriza Royal Extra waali bano bagamba okujjako engalo ng'oteredde permanent result singa ozifunidde ddala dayo beera nabo Royal Extra waali balina kanake balinako okusigako obusiizi Allah hey. Osigako obusiizi ebisigadde gwe n'obireka n'ozinga emikono onanyumiza bali ku Namirembe Road ku mafuta ga Rubies ku kazimbe ka Volcano Bus Park edduuka namba 314 otuka kazimbe ka Volcano Bus Park ku madala kuliko obugere bulimu ekigambo Royal Healers bugoberere paka ku dduuka 314 we bali kuba ku simu namba ku WhatsApp ku delivery bagikola 079 9 14 09 0749 96 14 09 oba MTN 0779 95 92 45 bibannaffe aba Royal Healers genda bakujjanjabe mukwano eyakuba eggwanga erya Isirayiri yali musajja erya UAE yali Isirayiri bano abakulu bano bagezi nnyo balina obwongo jjukira balina beesi 2 zennakugambye eziri mu Iraq bano bennyini be baloopa UAE wa Iran nti Iran UAE yakuba mu nnaku ana betwalwana nti okay nanootinga Iran nti wangi gundi yakulumba nekkuba Kuwait yakukuba nti kale kakati bagambye nti Iran era yalumbye Iraq nga akabinja ka Iran akali mu Iraq ke kalumbye UAE kakati uliriza kano kazannyo k'abana abakulu bagezi batabangula abafumbo kano bana abasajja batabangula abafumbo era nga ye mission ye batabangule mwawukane aba Isirayiri bayina base eri mu Iraq kakati oteeka waaga gw'onambuulira naye nga obunkenke ekituufu Iran yabadde egenda kulumbibwamuko naye akasajja ka Putin akali munda mu ggwanga erya China essaawa zino ke kabalabudde ne kabagamba mwebeereremu defense systems ez'amaanyi munda mu Iran ziri active abasirikale nga bali active mu mbeera yonna omusajja Trump kwevayo n'agamba nti olengedde ekibalo gye kivudde n'agamba sikyabakubi bayitidde ku kalebwerebwe abasajja obukambwe bukyaliyo mu Middle East mpola mu mbeera yonna mu ngeri emu oba endala kankutezera ekirali junior school najja nankumbi ewa Haji Twaha Lubega agamba nti somero ne boarding basomesa olwalabu n'oluzungu mwana munange somero lya by the way lino naye ate sente basasula ntono dungi nnyo ensi yonna erimanyi naye nga ate bawa ebisale bitono nnyo nyini ddala leeta munange omwana wo tumufuula ow'omugaso ku nsi ne ku nkomerero anti omwana agenda ovayo nga amanyi okufuna udhu okusala okusaaza n'okusoma khutuba ekyo nno kyankizo nnyo tulina branch 2 najja nankumbi okyamira ku masanyalaze zone ku Ntebe Road tulina ne branch ye Kawempe Mbogo ku Bombo Road ku Kate Falawo zone nga wakava ku muzikiti gwa Mbogo kubira Haji Twaha Lubega Manoti omugagga ku 0756 82 31 oba MTN 0781 50 69 26 bibannaffe aba Rashida Junior School enajja nankumbi mpola mu mbeera yonna mwebale nnyo mwebalire ddala munzikirize Julius kwata ebintu byo munzikirize tujja kukomaawo tujja kutandikirawo mulundi olunaku olundi insha Allah Mukama Katonda njagala ndabe mumbejje wano ndaba ebizigo leero yeesiize
olw'ensonga simanyi naye nze leero mbirabye nga obyesiize. Saba bulijjo neesiga ebizigo pozi ekyenjawulo kirabika kyotalaba. Omujozi Sajjaze yokka nali njambadde naye byonna bya black. amani n'akawano konna konna Bya black ne skirt ya black, jaze gye nyambadde ya last season ya black, wadde nina emyufu naye nsaze okwambala bino Arsenal mwatutte ekikopo. naye tukyali mukungu bagolwaleero. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atani yafudde. Maniyo ndowooza obiraba. Maniyo baafiiridde mupiira ogutali gwabwe. Kitalo nnyo, kitalo ddala bannange, kitalo nnyo. Nabe njagala okusaba Mbeera eriwo ekyokungubaga obeera otya musanya ate n'otandika okukungubaga tugasooka tukungubagentwalitandise kiro kati kumakya oba olina akabuziko ente ng'obirunda security gyongeremu. Tetuli babbi ssebo. Buli kye basanze mwagala kukifuula kyamu. Tetuli babbi. Nalabye abaana ku street ekiro. Nalabye kasubi side eyo. Eggaali sinaga nti muli babbi olimbika muffe oyabadde wa Liverpool nga batandise okuwaliriza abantu kati. sisi waira ndi munnamawulire lwaki bapayire bawayirizanga baani. Arsenal ekyamukeesoberwa kati ali mu kusagamiza lwaki nalipayiddeko nasanze omuwala yabadde yambadde jaze morova ya Liverpool ng'ali ku ssimu ngaga bannange kiri eno kirikambwe nnyo tuwangudde omupiira nemugambye mama w'abaana ngajaze yambadde ya Liverpool naye mbadde mpagira Arsenal neŋŋamba Katonda wange omwoyo kyamukyala Semakula nabagambye olunaku lwajjo ebikujjuko bitandika kiro ndowooza mwakirabye. Wano tugenda tulinawo akabuzi wano awa ku paalo. Gira tumalize sokoleke mala okubuuza ku bantu bagenda kuvaawo aba YouTube Abaaseno nga bakasonze bavubazibwe mamu tutata kasekende Nuhu akusenze Nuhu si yakwira wana Abaaseno mumejja Jona manyiddwa Jona tosobola mulabako wano kati rawo bo badde obala nti anaasonda we musaleko ne musobola okugula ebyenda bya layisiko abagagga tukyaliwo musobola okugula ebyenda bya layisiko ne mumanya nti ye at least yamugendedde tuleka kutumanyira nnyo bwotyo tusobola byenda tiimu ennamba eya Arsenal kale hamma mubeere bulungi saba obyayatu mubeere bulungi wamma era mulira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bannange mwasuze mutya mwenna aba Arsenal bwenti wendabise mu black and black tuli mu kukungubaga olunaku lwaleero ekiro twadde mu bikujjuko welunaweera akawungeezaawo tugenda kuddamu mu bikujjuko. Congratulations Arsenal, kitalonye ekya Man U babadde balwana ebitali byabwe bafiiridde mu muzannyo ogutali gwabwe. Njagala congratulate nga mwenna aba Arsenal ate batulinde nga 3 kijja kuba kirala nnyo naye nsaasidde nnyo abafunye accident ekiro ekikesezza olwaleero. Njafuna developing story awo gye bujja maaso. Abadde ku YouTube mwe balinyo mbalidde tovaako nga tosubscribinze. Abantu babadde bali ku boda ne bayingire moto ne bayingire kubo nga bawanise magulu bawanise mikono sino truck ne bayingira sino truck sinafuna mawulire kubanga yabadde nkubidde essimu ekiro nazzemu ojju kubangamba police ze nja kuba nkubuulira kati essimu teriiko simancha kigenda maaso. Mumbeja Arsenal ju Ebukomansimbi Mumbeja, you look nice. Thank you so much. I know Ebukomansimbi Mubaraka Mubaraka na bong weba nyo batova ku YouTube nga to subscribe nze love nkwagala nnyo nange byesimanyi naye subscribing liking o sharing embeera tujja tutambulira bulungi bweto tubeera ffe Mumbeja habari yako mzuri sana simaina leero njagala bampeyo kagundi ndoza nkola Arsenal yokka ebirala obunyome tubuveeko mutuli omukeze ebikujjuko byatandise Arsenal forever tuwangudde mutumala kwole muvayo mutulaga nti muli ba Arsenal Arsenal ju yali oni Sham okay kale tusinkane mutuli omukeze ne Karok boom oba toli lubuto toli toyonsa
ng'omubiri gukola bulungi gukolagana bulungi ne caffeine gwefuna ka rock boom o celebrating owulira essanyu ly'abawanguzi liri mu rock boom gwe nawe okafuna ng'owulira essanyu ly'abawanguzi abali ako ngamba baninga message nyingi Nsambo Derek good morning pal webale nyo balidala Kasifa Mombeja wow okay King's Heart Arsenal forever Tuwango Day Nondia Muhachi antuwakude tugenzeko this is our time celebrate by Shakira chitufu nyo yagaba Mombeja webale kuchiwulira Arsenal juu kale Arsenal kuntiko muli banji obadde ki ntale sitegedde ni gogamba obadde ki munaye bamitova nga subscribe binze kye kitufu kyo inokola mukama wange katsoke tukole tuti ebitalo biri kayunga ebitalo ebitwa bimanya ddo gamba ebya mwami kalangwa ebitalo byagwadde ebitalo byetulimu kati byammanyi kufiira mu kupira okutali gwayo katugene wama tuli omukezi mwe banyuma balidala mbabuuzizaako musibe bulungi mweraba Chakala season 3 double energy more wins obadde okimanyi nti kati osobola okwewangulira emmotoka ku 2,000 zokka wezeemu amaanyi ng'onywa ekyokunywa kya rock boom oba silverback owangula ebirabo ebinene ne boom chakala season 3 wangula ebirabo ebisanyusa ebiwuleza ddala obuwumbi 5 mu cash flat screen tvs emmotoka pikipiki smartphone kw'ossa ne free complimentary okuva mu rock boom ne silverback toyina okukola changu nnyo gula buguze chupa eya rock boom oba silverback energy drink kibera wansi wakasaanikira kyolabayo kyowangula abawanguzi abanawangula chupa za rock boom ekyokunywa kyo kyowangudde osobola okukijja ku dduuka lyonna erikuli okumpi oba okube ku 0800 299 008 rock boom tanywebwa